omanyi bw'oba ogenda wandiika akatabo osooka n'ofuna main issue gy'ogenda okuwandiikako ne ŋŋamba engeri gye ndi omuwala omusiraamu kampandiike ku ddiini yange. Yes. So you started from there? I started from there. Oli mwana muto, oli myaka ngemeka kati? Recently it was 2nd August. Nawezese myaka 21. Myaka 21. So owandiikira katabo oba okukirowooza ko ali myaka nga 19. Yes. Walina obudde bungi, waliwo otunulira ebintu bingi, waliwo osobola kuwandiika ku myaka gyo, waliwo osobola kuwandiika ku binyume by'ensi eno. Why did you choose that angle? Lwaki wasalawo ekyo okuwandiika? Because nze ng'omuvubuka nandinyumiddwa nga akatabo ko kaliko katuuni, kaliko emisono emipya egy'engoye, kaliko ki fun with Islam for you. Why did you choose this topic? I chose that topic. Nasalawo mpandiike ku eyo topic lwansonga nalabanga bwe navaayo mpandiike ku kintu ekinkwatako nze katugeze nveeri mpandiika akatabo nga kankwatako nganze omuntu nalabanga tekigenda kunyamba kigenda yambanga nze nzekka naye navaayo ne ŋŋamba akampandiike ku ddiini y'obusiraamu kubanga ebibuuzo bye batubuuza tebikyuka. Omwana omuto ali yasoma nga musiraamu asobole okuganyulwamu. Saayagala kuwandiika kintu kimbeereko nze nga nze omuntu neekotogere n'ekintu nayagala ekintu kibeere worldwide. Yes. Is this your dream? Oba kino kyali kirooto kyo oba lwakuba nti wali mu lockdown bikuliddewo tudde tolaba kubuliddako? So simanyi kino kyali kirooto kyo ky'okuwandiika? Is it your passion? Oba kyajja lwakuba nti kyekyaliwo? Okuwandiika akatabo kano saava eri nenkirowoozaako nti oba ntandika owandiika akatabo. As my mind was idle in the covid-19 pandemic, natuula nensobola neŋŋamba obwongo mbukozese kiki ekintu ekyomugaso ekiri productive kyensobola okuvaayo nakyo. Kwe kusalawo neŋŋamba kampandiike ki akatabo. Ate mu kuwandiika I loved it. I enjoyed writing. I enjoyed writing my book. I enjoyed to compile my questions. I enjoyed to draw that puzzle inside that book. Nenkyagalirayo. Naye nga saakera nenga nti nkyagadde nnyo. Naye during that process okuwandiika ocompiling okola ki nisanga nkyagadde. So is it stopping from here? It's not stopping from here. Kikoma wano because covid eweddeko. So tetujja mukulaba nga owandiika? No. Covid olw'okuba nti no yagwawo yanteekamu ekintu nentandikiraawo okwagala okuwandiika obutabo obw'enjawulo era waliyo n'obulala bwendi mu kudrafting eyo wefuna my free time. Waliwo obulala era bwendi mu kufumba lwakuba sinaba kubumaliriza naye nga nabwo bojja. Okay. Now omulungi atuwuliriza mu studio zirimu n'omukyala oba omuwala 21 years old. She's a campus student, musomesa kusinzira ku course ye. Ali ku Bachelor of Arts with Education Islamic University in Uganda wali e Kaboja. Ku myaka 19 biseera bya lockdown gwe wakoleramu ki? Lwaki nayagadde tu sharingeko ne story eno nti you look at her age nogamba really do we have these people? Bwekiba nti tubayina tubayambye tyokola nti tubakwatirako abantu bangi balina ebirowoozo bwe biti naye tebabimalaayo. Lwaki mubuuza ebibuuzo bino tugwawuliriza simanyi oba olina kyoyigamu. Njagala nsooka enve wano bwe nva wano tukomewo njagala kumanya musomesa bantu bangi boogerera ebintu bingi abasomesa. Why did she choose that? Tugoberera okuva mu bitundu ebyenjawulo mwebale nnyo okuba nti kwemuli mu studios nkyalimu ne mwannyinaffe Rehema Nakimbugwe muyizi wali ku ttendekero erya IU Kaboja campus nga muyizi ate nga atwala koosi ya busomesa. Mu myaka gye 19 yawandiika akatabo mu biseera bya lockdown. So yensonga lwaki njagadde tunyumyemuko naye olina kyongambyeeko awo nti maama bw'amala okuvaako wali mu P5
essaawa eno osomye nomalako P7 n'ogenda mu Olive n'ogimala wakati awo wawangaala otya obulamu bwo ng'omuyizi yali ayagala okusoma? Obulamu bwange tebwali bulungi. Nayita mu kusomoozebwa okw'enjawulo. Nafuna ebinsomoozebwa bingi, nafuna ebinsomooza bingi. Obulamu bwali buzibu nnyo, naye alowetsa ekingi yansobozesa kubanga maama wamala okugenda bano ab'enganda be nali nsigadde nabo nga wamanyi emirimu gyabwe tegifuna akasente kali awo. Kati ne tubeera awo mu kusomoozebwa okw'enjawulo. Ebiseera ebimu nali sisoma nga bangobye fiizi, ebiseera ebirala nga negayirira omukulu w'essomero nakuwa olunaku nagamba soma eno wiiki weggwako njagala sente zange. Abazadde bagambe bayete sente. Naddanga ewaka ab'enganda ne mbagamba, abakadde ne mbagamba. Okusomoozebwa kwali kw'amaanyi, netandika okunoga emmwanyi ne jjajja sobole okufuna akasente. Jjajja yalina eyo omukozi gwe yalina boss we gwe baali bamukozesa nga faamu ya mmwanyi. Nentandika nga okubeera nga nnoga emmwanyi okujjuza ekutiya tusobole okunoga. Buli wanoganga nga bakuwa 2,000 okujjuza ebbaafu. Olumu ningendako eyo nga nkola ne jjajja. Ebiseera ebirala nga webanga oba school fees nga nkaaba amaziga mangi nnyo kuba nali simanyi ng'ate saagala kuwusa ku ssomero. Nayagalanga nnyo okusoma ng'olumpita mu office ne baŋŋamba ebikwatagana ku ssente amaziga gatandika kukolaki kuva maaso antandika kukaaba. What inspired you to become a teacher or to look for a teacher that line? Ekintu ekya inspiring oba ekyansikiriza okubeera omusomesa kyava way back from primary. Nayagalanga nnyo obusomesa. Waliwo omusomesa bamuyita Madam Nasaz Bena ne Madam Nakintu Esther. Babeeranga eyo ku Hill Road Primary School gye nasomera primary. Baali basomesa balungi nnyo nga bansikiriza okwagala obusomesa nga baagala abaana nga batwagalanga ffe abaana nga oyo Madam Nasaz Bena yanjigiriza okuwandiika obulungi. Yanjigiriza handwriting mu Luzungu bakiyita handwriting. Nansikiriza okwagala obusomesa nti yabwogerangangako ebirungi nga nange neegomba ebyo ebirungi okubituukako nga nkuze. Nintandikirawo okwagala obusomesa. Nayagalanga nnyo okuwandiika nga buli wamu nnyinza okuwandiikawo nga njagala nnyo okuwandiika exercising omusomesa kyabadde akolaki kyabadde akola. Awo wenava nintandikirawo okwagala obusomesa. N'ekirala mu covid-19 awo mu covid-19 nga ngituuseemu Mr. Kiyimba Ronald yansikirizanga nnyo okwagala okusomesa. Twakolanga zi Peace Village Clinics ewaka. Twaddira ne tuyitanga abaana b'okukyalo ne bekuŋŋaanira ewaka we nali mbeera. Nintandika okubasomesa ne bankolera olubaawo ewaka nengula ne chalk. Abaana nga mbasomesa ewaka, mbasomesa numbers abato, ne mbayigiriza okuwandiika, okusoma novels. Abakulu nga mbawa question answer okusinziira ku subject gye mba njagadde omusomesa oba ye gy'aba yagadde omusomesa. Nentandikirawo okwagala okusoma n'obusomesa. Now let's go back to our book. Otandise okuwandiika mu lockdown. Omaze okuwandiika amagezi aga typinga, branding this cover, the book. Okituukako otya? Who was your funder mu bino byonna? Akatabo ako nga wookalaba kaliko page cover, kalimu ne printed work inside. Work ngali typed. Oyo yonna human labor. Human labor oyo nze nakola ogwange ne mpandiika
naye kali keetaaga process ya sente. Jjukira kati okateekako eyo cover sente okateekamu eyo printed work munda ne batayipinga bye nali mpandiise nabyo sente. Fanda wange nga womanyi bintu tebyali byangu. Twafunangayo akasente, Mr. Chimba yafunangayo akasente ne tukatwala mu bantu abaterako cover batusabanga sente nako kusomozebwa kwa maanyi ne tusobola okateekako eyo cover okuteekamu empapula kale ne tusobola okufulumyayo copies entonotono olw'enfunda ze sente nti twetaaga. That was still senior 5 oba oyingidde okay. Kyakutwalira bbanga kyokubala bino byonna before kutuuka ku printing. Before kutuuka ku printing it took me a year. It took a year. Yes. So kitegeera nti wali omaze kuyingira no mu 6. Yes. Ntuuka mu senior 6 olwo maze okukakola kati olwo tuyiiya engeri gye tukakompilingamu okuteekako cover printed work inside ebyo byonna. It took me a year because we had no money nga tuzisunda. Okay. Yes. Did otanga okukwata did printing anoga nti yes this is a final book now. Was it after S6 or kati akatabo ako kafuula nti it is a final book. Nyingira senior 6 my second term. I made it to become a final book. Nga ndabira ddala kati yeah it's my final book. Nyingira senior 6. Olwo wenyingira senior 6 second term olwo nga tutandise okakolera pages nga tetunabateekako book cover. Yeah. Yes. Mala senior 6 kati tunoonyeza okuteekako book cover. Yeah. Yes. Did you learn anything from COVID-19? Very many things I learned from COVID-19. Yes. Like what? Mu COVID-19 nze ng'omuntu kye nayigamu sikwekuumira ku mulimu gumu nze nga nze kubanga nze ng'omuntu nasobola okuvaayo n'ekirowoozo ningamba kampandiika akatabo singa nali neekumidde mu bwongo bwange ninda amasomero bagaggulewo tuddemu okusoma I wouldn't have produced that productive work. Saalifulumiza ku katabo naye olw'okuba nti nno obwongo bwali buyiiya saabutalaza mu COVID-19 nasobola okuvaayo neŋŋamba kampandiikemu ekitabo. Mu COVID-19 ekintu ekirala kye nayigamu okufumiitiriza n'okulowooza ennyo kubanga COVID-19 we yatuukawo emirimu abantu baagiggala abaali bakola all the work was stranded. Emirimu gyonna gyakyankalana naye w'otuula wansi ne weefumiitiriza n'olowooza ng'ofunyemu obwo obudde ovaayo n'ekintu ekisobola okuyamba eggwanga. Yes. So now what's your target? Kulayina eno ey'akatabo oba ey'okuwandiika ebitabo dream ye eri ki ku side eno ey'obuwandiisi? Side ey'okuwandiika akatabo dream yange njagala okubikaminga a big author. Njagala okubikaminga author amanyikiddwa ow'ettutumu ng'awandiika ebitabo ebiri productive ebiyamba omuntu wa wansi ebiyamba omwana asoma ebiyamba omuntu ali ku ddaala ery'owaggulu. Dream yange yakuwandiika bitabo bisingako nekwekyo ekitabo ekyo ekiri awo. Insha Allah singa aba mpadde obulamu wano wendi nankuuma nsobola becoming a good author. That's my dream. Okay. Yes. So now omaze secondary school, secondary life. How many copies so far zewakafulumya mu katabo kano since you started? Nga we nagambye edda nti akatabo ako mfunye challenges nyingi ez'omusajja maali. Akatabo ako sinabafulumya kopi nyingi nti ziri awo nyingi kuba keetaaga sente kongako okufulumya copies. Waliwo ko kopi entonotono zeninawo so far copy nga 40. Nga 40 zakafulumya kuba atandika? Yes. What's your target mu kana akatabo? Are you looking at money?
gwoyagala kutuukiriza kiruubirirwa kyo nti tageti eri kimu mu kuwandiika? Akatabo ako tageti zange nina nnyingi mwaka akatabo. Esooka kuyigiriza abaana ab'obusiraamu obayigiriza eddiini. Akatabo ako katunulamu n'osomamu oba ali eyo yenna akeetaaga n'akafuna bw'ati n'akawa omwana ow'obusiraamu ebintu ebirimu biyigiriza omwana eddiini. Omwana tava ku mulamwa bw'akabeerako omwana amanya ki ekigenda mu maaso, ki ekyaliwo, ki ekiri mu ddiini y'obusiraamu, baani abaalimu, baani aboogerwako, baprofects abaaliwo, ani eyavuga obusiraamu paka wano we butuuse. So omwana ali eyo wakafuna n'akasoma yeeyongerako, tasigala kyekimu. Waba abadde talina kyamanyi afuna kyamanya. Then target endala mwaka akatabo nga background yange bweri. Akatabo ako nakatunuulira nti singa Mukama abannyambye nampaayo chance, nampaayo amasomero gange nga 5 ne gannyamba ne gagula oba ne gansupportinga mu byensoma, katabo ako ndabira ddala nga kalungi. So is it on sale? As in supporting as in how ng'obawandiikira ng'obaguza koyina mu ngeri ki amasomero okusupportinga mu ngeri ki? Kakati amasomero okunsupportinga mu financial sources kubanga kali ku market, kali on sale. Each copy is for 10,000. Copy emu ya $1,000. Yes. Akasente ako ne kanyambako byensoma. So now, how did you hustle to go to campus? Tulabye no mu after lockdown omazeko E6. Oyingira otya campus era ogendayo ddi? Then someone would be interested to know who is sponsoring here the campus. Campus ogigendako era yali struggle ya maanyi. Struggle eno wejjirako siga nti nina campus eno okugigendako gali manyi ga Allah. Campus bannange batandika okusoma, batandika in January 2022. We batandika nali waka nga mbutuufu simanyi wa ssente we zigenda kuva. Mbeera awo nga nsaba eri Allah ow'ekitiibwa subhanahu wa ta'ala nga musaba Allah nsaasire nfune akasente nsobole okugenda ku university. Allah yannyanukula we namusaba yannyanukula mu ngeri zino, yansinkanya abantu be nali simanyi, abantu ab'enjawulo abawuliranga ku mulanga gwange ne background yange abansaasira. Tulaba Sheikh Amil Kamoga yannyamba, Sheikh Imam Makerere University naye yasobola okunnyamba, kati ne basobola okunnyamba ne bampa ka tuition ako kenali neetaaga okugenda okusoma ku university. Era we bakampa alhamdulillah nasanyuka, bampa sente ezo because it was too late. Ninjoiningira mu April intake ku IU Females Campus. Mu April? Yes. Ato yogeddeko mu January. You said nti abamu batandika mu January. Kati kiriwe university yongayo abaana abaya 1 semester 1 yatandika mu January. Naye university ina intakes during the course of the year. Ina intakes woba tosobodde yingira mu eno semester bakuterawo chance oyingire mu eno semester. Olonokola otya no gato otya? Kati nenyingira mu second semester mu April bannange nabasanga basomyeyo dda. Basomyeko dda semester esooka ninyingira ne mu semester 2 gye nabasangamu nenjoyiningira awo. Otandika okusoma. Nintandika okusoma. So Imamu
w'omuzikiti gwe Makerere ne Amiruma Shenus Kamoga bakuwayo ku sente ogende campus basponsoringa the life of education at the campus oba bakuwaza the semester the semester eyo semester gye bampa nengenda nensoma kati okyali mu semester y'ogwokuna oba yagwako semester ey'ogwokuna yagwako kati batuteereddeyo research program holiday ife abatasobola compensatinga kusoma first semester saagisoma natandika obudde bundese nga sirina sente kati ndi mu kusoma kati year 1 first semester gwe semester gyotasoma mu kusooka osooka semester 2 kati oli ku semester 1 yes so kati basponsor bo basponsoringa wali ne wano oba wano temusasula wano tusasula naye bo basponsor bange kuba obudde basasula banyambako wali eri mweri semester gye namaze okusoma so kati wano akatabo ke kakwatiddeko how are you surviving now okusurvivinga kwangu embeera oba obulamu bwembeeramu kati right now buyita mu kusomoozebwa nange ndabirawo ng'obudde bukedde alhamdulillah nengenda nensala eri ewa Allah nesigamye ku Allah embeera yange gye mbeeramu yakanayo cyane kubanga sirina bikozesebwa sirina tuition nti ndi mu kusoma sirina bikozesebwa ng'omwana nti sokole ne mu research muno bagibalanga semester yes it is a semester bagibalanga semester kubanga tuli wasasula sente meka last semester iyo gokuna masasula sente meka mu gokuna nasasula miliyoni 1.47 kati ulina kusasula sente meka kati ngenda kusasula miliyoni 1.49 kati wakateeka yomeka sirina kyenataddeyo mu bank account za university z'essomero nti ndi mu kusoma eyo semester yes no Rema omuntu awuliza nanti aba ayagala kumanya now this is happening in your life yes and that's how you've been struggling up to here yes so now you are at the campus now yes ndi ku campus ndi mu kusoma wali walemererwa okugendayo nofuna abasponsoringa ko first semester eyo neggwa so now in this semester who is sponsoring you in this semester nga bwe nkunyonyodde mwami Jona sina muntu ansponsoringa right now sinamufuna muntu ansponsoringa sinaba kufuna muntu ansponsoringa nti ono yansponsoringa nti ono yansponsoringa kubanga luli kwali kusasira kwa Allah ninfuna abaddu ba Allah abanyamba nensobola okusoma kati eno semester sinaba kufuna muntu gwingamba nti ono agenda kunyamba kweko okusomozebwa kati kwenkyali mwawo so now if I may ask where is your hope essuubiryo lirirwa essuubi lyange because you're at school osoma you want to study you have a dream ekiroto like essuubiryo lirirwa essuubi lyange kyensobola okugamba abampuliriza essuubi lyange lirimu Allah subhanahu wa ta'ala kuba yakuuma Allah luli yansobozesa nensobola okusoma eri semester nesigamye ku Allah nesigamye Katonda posi n'essuubi endala lyensobola okugamba kati right now nga wenavaayo nempandiika akatabo kange Fun with Islam for you essuubi lyange lindimu gwawuliriza essuubi lyange lindimu gwe Jona gwampuliriza essuubi lyange kati nesigamye mwaka akatabo kange singa Allah nyamba nampayo amasomero gange 5 neganyamba negansupportinga negangulako akatabo kange ku mutwalo sanga Allah aba anyanukudde mweyengeri
107.9 Pearl of Africa Radio. Mwebale nnyo kuba nti tutambula mu essaawa ebeemu naye sometimes bingi byosobola okuba nga olowoozaako sisinga oba owuliza story z'abantu abamu nti tula wansi noga kino kijja kitya olaagata atya obulamu. Now what is your dream? Osoma okola kikiroto kyo kiri ki mu bulamu bwo ng'omuntu? Ekiroto kyange kiri okubeera okufuuka omuntu w'obuvunaanyizibwa, okubeera author omulungi, okubeera omuwandiisi w'akatabo ow'ettutumufu alina erinnya ettutumufu. Kyekyo ekiroto kyange, n'okubeera omusomesa omulungi kuba nsoma busomesa. Now you have those good dreams. My worry n'okutya kw'oyo omuntu awuliriza olinga agenda okuvaamu enkya mu ssomero oba akawungezi ka leero lw'embeera gy'oyitamu. I just want to touch on your essuubi lyawo olitadde awo wenjagala okukwata mpuliryawo. Right now essuubi lyange nze ng'omuntu olw'okusinziira embeera gye mpiseemu, embeera si nnungi, embeera ya kanyigo, embeera enyigiriza. Essuubi lyange nditadde mu katabo kange ako kuba nakawandiika nga ndaba kalungi, nga ndaba kajja kuvaamu ekintu ekiri productive kulwa Allah. Okay, katusabe olw'ensonga me as a person I'm scared. This is you've said so far you've printed like 40 copies since you started. Yes. Omaze katoke oli mu semester yakubiri ku campus. Semester. Yes, ndi mu semester yakubiri mu year 1 semester 1. Kati photocopies ezo nozitunze oyinazo ogabyeko for a marketing issue okozote? Copies wezo weziri. Waliwo some copies zenkyali nawo. In case singa tuba tufunye akasente nsobola nina omuntu wensobola omugamba nti copy bweti ebyakatabo asobola ogifuna wano wewati ne webati. Okusinziira Imam Makerera inako copies ku university gyensomera ya IU Females Campus nawo waliwo copies. Yes. Well, tuyinza obutasuuka wano Rema. Yes. All I can say as Pearl, wish you the best ng'omuyizi. And I just want to hear those last words of yours. Eri abawuliza ba Pearl, eri abo abadde balina essuubi naye nga oluusi balina bwe batuuka ne balemererwamu ng'omwana omuto ekirozo ewa kijja okuwandiika akatabo. That last message to those people, simanyi bantu kibayagala bawulire ekyoyagala okwongeresa awe. Omuwuliriza ali ku Pearl Farmer nkomekereza nga nkuba omulanga eri yenna ampuliriza asobola okunyamba okuvaayo nanyamba nansupportinga kuba njagala okusoma. Nkubira eri yenna alina kyalina asobola okunyamba n'ensoma, okumpa obuyambi kuba neetaaga okusoma, okunsupportinga mu katabo kange ke nawandiika ne bakagulira abaana, abazadde aba ddiini y'Obusiraamu n'abatali ba ddiini y'Obusiraamu ne bagula akatabo kange ne bansupportinga ne ba encouraginga ne basobola okuvaayo ne banyamba kuba nina omulanga gwa tuition mpita mu kusomozebwa kwa Have you tried back ku sponsor abakusponsoringa semester wedde? Basponsor bange mpuliziganya nabo naye ng'embeera w'ogimanyi tebannaba kunziramu naye nga enkuba omulanga eri yenna mpuliriza asobola okunyamba okuvaayo najja nanyamba kuba ndi mwana wa Busiraamu ate eddiini njagala. Eddiini yange njagala n'abantu banneetaaga kuba nkyalina ebintu ebiri productive
ebintu ebirungi byenkyayongera okufulumya nga mpandiika akatabo kange n'obutabo obulala. Then ekirala nga nkomekkereza yeetaaze enamba yange ey'essimu. Enamba tizo otagigaba. Kansabe abakwagala bajja kufuna. Pale FM bajja kwakujana n'abakwetaaze tujja mu enamba yo. Ne bakama nga bana banzikiza nja kukomya omulundo omulala. So twagala kwebaza betubadde nabo kuba wetandikidde programu eno ye Rehema Nakimbugwe muyiza ku IU campus wali ekabojja soma busomesa mu myaka 19 asala okuwandiika akatabo. Twagala kwebaza bonna abavaayo okukwatira ku baana nga bano. Twagala kwebaza mukadde waffe Amiruma Sheyun Sukamoga, mukadde waffe Imamu we Makerere n'abalala bangi. Twadde twogera n'ombulirako ne mukadde waffe Haji Badru Katerega, Vice Chancellor wa Kampala University n'abalala mwenna. Munga batukumire yeetaaze Rema ojja kuba omufuna kasojja ku palo of course ojja kuba omufuna. Soro kubanga oyongera okunyumyamu naye n'ebirala bingi bitasobodde kukwatako mu programu eno. Akatabo bakayise Fun with Islam for Uganda. So abali e Makerere nsobola kukwatagana ne Imaamu n'abalala. Munga bankomire nzati Singwizi Jonan tudde mu programu ya saa 10 programu Wuliriza. Olina bo sembyayo kusiibule? Nsembyayo okwebaza ababaddeko okupalfama okuwuliriza programu eno. Nebaza ababaddeko nga bawuliriza. Nsembyayo nga ntumira ku Mr. Chimba Ronald. Mr. Chimba Ronald ali Kasozi wali eri Makerere. Ntumira ku benganda zange. Tumira ku mchala Nansereko Aneti, Lubega Mahad, Nambiru Dafin, abayizi b'oku IU Islamic University Females Campus. Ebiraja Tamadina. Yes. Nti assalamu alaikum.